Mpuliriza bulungi omukulembeze w'eggwanga olunaku lwajja yayogeddeko eri abantu era ebigambo bye yayogedde byabadde bingi naye mu bye yayongedde okikkaatiriza nti tugenda mu kye bayita protestive vote. Mu kugenda mu kye bayita protestive vote yayongeddeko akagamba nti buli omu woolikola eggaali. Muto wa Waiswa Mufumbira Kato n'avaayo n'agamba pulezidenti otugambe tukole eggaali. Kale ompuliriza buli omu gy'oli mu Uganda yonna kola eggaali naye tekitegeeza nti jangu ku intaneti wano weerangirire oba tambula nga weerangirira ku kyalo gy'obeera. Eva wabeerawo time entuufu mu buli kyokola kibeerako timing. Osegedde mwe mukole eggaali musirike bwe muti olunaku lugenda tutuuka nga lwakubanja ggwanga lyaffe mu 7 tulina mmujjako n'amaanyi. Ekyo teri atakimanyi yensonga lwaki ku vote twayongerako kye bayita protest. Ompuliriza leka nkubuulireko tosuubira byabakama okusituka n'ayimirira n'atandika okulangirira nga gwalangirira ye Kyagulanyi Neva tojja kisanga okujjako bannayuganda okusituka ne bagaaka tugobe bano bamusibira mu bbwa tubagobe tubajje mu ggwanga lyaffe bwe tutyo bwe tujja okufuna obuwanguzi bw'eggwanga lyaffe n'okutereeza eggwanga lyaffe nga tutuuzizzaako omukulembeze waffe gwe twerondedde. Njagala nkubuulire obululu bwonna obuzze nga bubeerawo tubadde nga tunenya abantu be tuba tulonze ti gundi bamubbye naye nga gwogenda oggula ebintu eby'ebbeeyi mu dduuka ye gwogenda otambulira ku nguudo embi ye gwogenda genda mu ddwaliro nga teriiyo ddagala ye gwogenda okunoonya ssente nga tofuna nga gavumenti ekunyuunyunta. Osegedde kitegeeza gw'ofiirwa era gw'olina okulwana okulaba nga gw'olonze yakukulembera oba ompuliriza kitegeeza kiri eriffe evo obuzibu bubadde nga bwaffe naye nga ffe tubukwasa abo be tuba tulonze abo be tulonze ffe tulina obbasetingira ground ffe bakama baabwe. Kati bwembeera boosi wo mba nina okuwa wookolera nti ate kolera wano. Osegedde naye kati saawa zino Uganda ground teriiwo mulonda omuntu wammwe n'atuuka eri ne bamufutyanka ne bakola bye baagala abamu babatugumbula ne batta. Leka nkubuulireko tugenda mu kalulu nga teriiyo kavaamu kunenya mukulembeze. Eva ffe tulina okukola ki okwenenya oba ffe tulina okujaguza obuwanguzi bwaffe. Njagala nkubuulireko kino kiri eriffe bannayuganda so si eri bakulembeze. Ekyo nkikubuulira era munnayuganda kitegeere nti abakulembeze bangi nnyo be baakutega nga bali mu kifaananyi ky'omukulembeze naye nga be bali mu ki be bali mu kulwana okulaba ng'osigala mu tulo oba ompulira. Kati saawa zino tugenda okubanja eggwanga lyaffe tukwate abakulembeze be tuba tulonze tutandike nga ffe bakama baabwe muve mu abo abantu abajja musimanyi twalwana kitegeeza bw'oba walwana olina kutugumbula abantu baffe nga bwe babatta bw'oba walwana olina kutulumya bwavu bw'oba walwana olina kutubbako byaffe. Leka nkubuulireko tulina okulwanyisa abantu bano nga ffe tulwana tetukkiriza omuntu okuwa mattuka jawa mattuse okujja otulwanirira okujjako nga twagala kuzza Museveni mupya. Osegedde tugende tulwanirire eggwanga lyaffe tulijjeyo ate nga tusobola naye teweerabira togenda n'okola eggaali n'odda mu kulangirira nze nina ebigaali. Museveni ye yabitandika n'abifacilitating nga n'abiteekamu n'obusente obwo obugaaligaali bwe. Kati kabakole ku ggaali eggaali nga ya Uganda Lira Arua Pakwaki Kasese Mbalala Busoga Mbale Masaka Buganda wonna nga buli omu balina eggaali naye ng'ekigendererwa kiri kimu kwejjako Museveni talina capacity eyo tebakulya ebinusu. Bino bimwalaba ekawempe Museveni talina capacity kukikola Uganda yonna wadde kwota ya Uganda takiina. Ekyo nkikubuulira.